Yes, episode ya 18 tugenda jolekera mbujuvu. Tubadde tukava ku episode ya soka paka wano ku episode je tuliko. Tutambulemu kwemu emukwemu emukwemu. Mukulike mu episode 13 onkola lero tujivude kusaba 10 zenyini. Katuolekera episode ya 14 onako rencha. Chetuino kola kwe kusubscribe nga tetu liking, share ingira kwa muno tulawa weka. Kaserika episode sintini tini na yetu katuwa lampula lampula. Tetuja kufayo, mateka nebisigade. Netuja katambuza lampula lampula, kastamba nga mula ikinga msubscribe nga. Tugenda kala wa episode kwa episode. Ya soka mwaziraba na ya adira mwaziraba. Tukatuwa lampula lampula. Tukatula mpula mpula kaso in the sky over olubiru mbwengula. Bulikase ambamba jukiza ntukalabe wetu subscribinga. Kano kasari ya mumu kwa obu obuchasi nzo kuwa ntivurunji. Maungudala weka agwira ndileta kasari vanayo wa mbalo zeko. Mbalo zeko. Sigenda balo zako. Genda ba wakaka tunu katini tiniweka timulaweka movie katu zako. Mulabe n'ebikolwa ebirimu ebisinga kuba eby'omutawaana ennyo. Kaseri kana akaddako ye kumu ku buseri obukyasinza okuba obulungi ku Telegram account ya Ferrero tulabaka ku Telegram. Okitegeeza ne weka bate kawedde tusobola okeyongeza nga tusinziira wano kashano ya Feso. Mwebale kutwegattako. Mwebale kusalawo ne mugamba muti wano wetu ino okwegatta ku Jinja Media TV tulabirawo series zaffe. Twali tusitopinzemu naye kano ketutandise nako katulaba amateeka kigana tukola we ganaagaana nga tweyunga ku kaseri akala ssaawa yonna ketugenda osaba okulula oba munfuna ssaawa yonna tusaba okule kaseri akala nako tukalabe mu bujjuvu tulaba kamu kukamu kamu kukamu naye nga mwebale kwekumirako mwebale kusubscribe nga kulaika commentinga na buli kimu. Na buli kino mu yasalawo na subscribinga wakola chaman ya likinga wakola chaman na wa commenting wakola chaman mwebale kwe kumirako kasere tukatambula mpola mpola nenga mu joininga Telegram account ya Fimera Bira Movies za Fred siza kusasuira tetuka kama mtutu wa sente tetuagala sente mu joininga de ya tusoro kubantu nyumira series ku series series ku series tusoro kubantu yongera.